musanvu 0702 Okay, Robert Mutebi nkulengera oli mundeeba ssebo ebyakitatta bulijjo gwo bitutuusaako bamutadde batyanga toliiyo kitatta lwaki twamututuusizaako nga bamuta nga bulijjo gwo bitutuusaako wabadde luddawa ndeeba abadde ki genda maaso nesokola bekwe neyaza nnyo neyazege abalabi baffe abaso TV abatukereddeko enkya ya leero kitatta nja kuba mukomyawo gye bujjako katono kubanga mu kiseera kino ate waliwo ensonga enkulu egudde wano mu Ndeeba. Bulijjo abalaba amawulire gaffe agaso TV mulaba enkayana ebadde nnyo wano ku kanisa wano mu Ndeeba, naye ekiro ekikeseza olunaku olwaleero kanisa eno emenyeddwa era nga bwe mugenda mu maaso n'okulaba maziga agegali wano n'abantu oba okulabika nti abasinga bagenda mu maaso n'okulabika nti bemulugunya abamu bakaaba abalala bagamba nti nedda omugagga ayitibwa Dodo asaana mu butuufu akomererwe olw'embeera akomererwe Dodo asaana kufa kweri Dodo asaana kufa ate bannayuganda muyige ekintu kitono nnyo Bobi yagamba obumyu bwekuŋŋaanya ne butwala empologoma nga terinnya ne kweri kyaki y'abantu mugirabe kati kano katakati kana akatakati kaweza na futa 5 ku 10 oba yagala kuzimba agende Masaka mu Mpigi waliyo takaddene ne waffe Lwabengeje wali mukitegeera ne waffe Gombolole namba terina kyaki ngeno district ye Kalungu kyaki eri nkubulire weri eriviira eyenkana ngeyo naye takaddene ne lwaki Dodo tagende eyo mu kyalo nazimbayo kati webuze mu kyaki obucupa yiri obucupa ne bumenyesa kyaki ngeno Nyate bannayuganda muyige kiboyogerako obucupa abayinvesita abajja wano mu Uganda abayindi obiraba biri byonna ebizimbe obiraba biraba bikola bucupa okitegeera n'ekyaki y'abantu ne bagimenyawo okitegeera ne lwaki bannayuganda temubeeramu embeera yeri wano wetuli essaawa zino kugambye bannaffe abagenda maaso n'okulaba So TV kanisa eno bazinga obaolyawo bagyegezaamu naye mu kiro ekikeseza olwaleero ate kanisa emenyeddwa abantu bali mu maziga abakyala bali bakaba maziga wano wetuli essaawa zino olw'embeera eri wano eyokuba nti kanisa yaabwe gye balwaniridde ekiseera ekiwerera ddala ate egenze maaso ono akulabika nti emenyebwa. Kifaananyi kye tukulaga kyekyo bino byabaddewo mu kiro ekikeseza olwaleero era embeera bweti bweyimiridde wano kanisa eno egenze maaso n'okulabika nti emenyebwa. Butereevu tuli ku So TV. Mwezi 23 Desemba nga tugenda na Musekukulu Dodo yali afuna ekyapa kya wano netwekubidde omulanga buli wamu wonna tetuyambiddwa omunakwana ddawa bannange omunakwana ddawa kanisa eno ffe twesondedde nusu 10 okutuusa bwe tugimaze kanisa ezimbiddwa emyaka 4 mukama kanisa ezimbiddwa okumala emyaka 4 naye omuntu nagimenya mu ssaawa 2 zokka amagye gabadde wane emmotoka bya amagye gabadde wane emmotoka nyanga gakumbibwa ne patro za polisi ne mukama Katonda omunakwana ddawa bannange taliwe tutatuusa embeera bweti bweri wano mu Ndeeba wetuli abantu bakaba abakkiriza abadde basabira mu kanisa eno mbeera bwetudenga kutegeezezza nti amaziga gegaliwo abantu bagenda maaso nakulabika nti bakulukusa maziga ekifo ekyamenyeddwa kyogenda maaso n'okulaba kyekyo baleseewo kasolya akatono akaliko omusalaba ako ke kakyasigaddewo naye nga ekituufu kiri nti kanisa ate yamenyeddwa wano mu Ndeeba abantu bakeeredde mu maziga nga bogenda maaso n'okulaba omulabi waffe owa So TV. Dodo abyo bigambo ebiri wano wetuli kubanga ye mugagga obaolyawo agambibwa okulabika omugagga agambibwa okuba nti ye yaguze ekamera eno yaguze ekyaki eno. Tugenda maaso n'okulaga ekifaananyi nga bwe kifaanana ekifo ekyamenyeddwa kyekyo kyogenda maaso n'okulaba.
Kati ngaba mulaba akanisa eno eri wano mu Wankaaki oba omulyango omutono oguva mu Lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka ku Ring Road. Omulyango guno abamanye wabeera omwoleso, omulyango oguva ewabeera omwoleso mu Lubiri we wali ekanisa eno. Omulyango gwennyini ogwo oguvaawo ne gukkirira ne gugwa mu Ndeeba wali ku junction kukyambuka e Kabowa we wali embeera eno kanisa webadde nga bwolaba kati waggulu we wali omulyango ogwo gwennyini Olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka ewatera okubeera ebivulu emyoleso n'ebintu ebirala eno emabega w'Olubiri ewatunudde mu Ndeeba. Kakati omulyango ogwo gusala ne gugenda Ring Road esala negenda ku luguudo luli olwa Kabaka Njagala era esala negenda wano ekatwe kati awo wokkiririra n'ogwa obaolya mu Ndeeba we wali kanisa eno eyagenze maaso n'okumenyebwa gwe atamanyi ekifo kino kyetwagadde okusooka tukulageko. Wali ku kkubo kwennyini sayidi ne sayidi waliyo amakubo naye nga embeera bweti bweyimiridde abalabi baffe abagenda maaso n'okutulaba ku Salt TV. Katukutambuzeeko tukulage ekifo kino kyonna nga bwe kifaanana n'embeera kati eri mu kifo kino kubanga poliisi yo ekyaliwo entonotono ekyagenda maaso n'okukuuma embeera okulabika nti tesajjuka naye nga bwe biti bwe byalabise mu kiro ekikeeseza olwaleero kanisa eno ey'omu Ndeeba ebaddeko okusiba omuguwa okw'amaanyi ate bagenze mu maaso n'okulabika nti bagimenya. Tujja kubanga tufuna ku bakulembeze bajja kubanga batuwulira ku lutalo lwe babaddemu olw'okutaasa kanisa eno. Oyo mulaba ayambadde wano anatusize nabaano naye nga bo bagamba awe nyinyi kibabeezezza mu kiseera kino abamu ku babadde basabira mu kanisa eno batandise okujja era nga buli atuukira mu maziga tugenda mu maaso n'okubalaga batuukira mu maziga. Abantu baagala kuva mu mbeera abaagala kulumba omugagga ono gwe tuwulira nti ye Dodo naye nga embeera bweti bwekyayimiridde. Tusuubira nti gye bujjakawo katono embeera eyinza okusajjuka naye ffe tubagamba kimu nti mwekuumire ku Salt TV buli kimu tugenda kubanga tukikulaga butereevu buli kimu nga bwe kitambula tugenda kubanga tukikulaga butereevu kubanga obaolyawo abantu batandise okulabika nti ate ababuguma buli dakiika eyitawo abantu batandika okuleka nti baluguma. Tuli butereevu ku Salt TV omumakya basirikale bebadde bakuumawo era bwe bamaze okumanya abasirikale abadde bakuumawo nga basulana mu nnyumba eyo nga bagiwamba ne badduka ne bagenda abo bonna bonna Dodo yateeka abasirikale bakuume wano nti tebajja kumenya era ekiro abasirikale abava ensambya be batuuse mu kifo kino ne bamala okumenya ne badduka ne bagenda. DPC abadde akimanyi DPC wekatwa akimanyi era ne kutandikwa DPC twamusabanga ebiwandiiko ng'abigaanidde. DPC akimanyi wuuyo waali okitegedde wuuyo waali embeera bwetambula. Tuli munyo ku makya tukutuusaako ekibuga bwe kikedde n'ebifo ebirala mu ggwanga Uganda. Sayidi eno ekatwe gye tuli bwe wati wakedde abantu nkugambye nti bali mu maziga. Buli atuuka n'alaba kino agenda maaso n'obaolyawo anakulukusa maziga tebakikiriza. Obaolyawo baali batuuse ku nzikiriziganya nti kifo kisigalewo ate tunnamanya n'ebisinga tujja kubanga tulibabuulira naye nga kyenkugamba kiri kimu nti embeera bweti bweyimiridde. Kanisa ate emenyeddwa mu lockdown
kanisa emenyeddwa mu kiseera kino ekya lockdown kyetulimu naye nga bino byonna okubeerawo minisita ow'ettaka n'ebizimbe n'enkulaakulana y'ebibuga mukyala Betty Ikamya yasinziira ku media center n'ategeeza nga mu kiseera kino ekya lockdown eviction zizonna bwe zayimirizibwa okutuusa nga obaoliawo eggwanga livudde mu lockdown n'ategeeza nga abantu batalina kusengulwa mu bifo abantu kati nga bino okumenyebwa n'ebiringa ebyo ate tumanyi ate teeka ki eryagenze maaso n'okuyitibwamu okumenya kanisa eno nga amakanisa n'amasinzizo gaggalwawo nga tewali muntu akkirizibwa kukuŋŋaanira mu makanisa nga gano ate nga ne ministry yavaayo n'etegeeza nti ebiringa bino tebijja kubanga bikkirizibwa mu kiseera kino ekyomuggalo kyetulimu naye wakati mu ebyo byonna kanisa yo emenyeddwa ng'abakkiriza tebaliimu nga abakkiriza bali waka ng'abakkiriza tebakkirizibwa kujja mu masinzizo okusaba wonna wegali si eno yokka bano webafunidde omukisa okulabika nti ate abakkiriza bano bagenda maaso n'okulabika nti babasengula. Butereevu ku SOT TV tugenda maaso n'okutuusaako embeera nga bweyimiridde wano mu Ndeeba nga nkugambye nti buli dakiika eyitawo wabeerawo ekyongera okukyuka buli dakiika eyitawo wabeerawo ekyongera okukyuka abantu bongera kubuguma abantu bongera kwagala kwekuma mu muliro nga tugenda maaso n'okubalaga. So TV butereevu embeera bweti bweyimiridde wano wetuli tugibatuusaako nga bwetambula wano wetuli amaziga ge gakulembedde ebirala byonna abantu si basanyufu oba oliawo na kino kyebagenda maaso n'okulaba kubanga eviction zino zibaddewo matumbi ag'olunaku olwaleero mu kiro ekikeeseza olwaleero era abasinga amawulire bagawulira kati ku SOT TV kwe bagenda maaso n'okulabika nti bagafuna. Embeera bweti bwetambula ebintu bwebiti bwe bigenda maaso wano mu Ndeeba kanisa bweti bwetambula mwenno abeekumidde ku SOT TV. Okuza otuuka wano nze sirabangako nga basuula essinzizo era gavumenti eno gye tulimu bannange tekyalina makulu lwawo otuukira okumenya essinzizo abantu bakuŋŋaanira kati ekanisa ezaffe ez'abakristaayo tebaako ya muntu nti oba yagundi wabula y'abantu bonna ebuna wonna nti omuntu wakuŋŋaanira n'awulira muli nga kakkanya ebirowoozo bw'oba olina ebizibu n'ojja n'okkakana bw'oba olina ekisuumwa n'ojja n'okkakana naye omuntu w'ovira n'osonga mu kanisa efaanana bwete ennyumba ya Katonda n'ogikuba ku ttaka eno gavumenti kyalina makulu. Kaweefube wamu okugitaasa yakomawo omusango gwaffe badde gukyagenda mu maaso ne bali tebinaggwa kubanga bali kyalinayo apiiru yaffe omusango gwali gukyagenda mu maaso era kyova olaba nga yazze n'agimenya yakiro kuba yakikoze mu bukyamu singa yadde agimenya misana kibadde kitegeeza nti abadde akola mu butuufu naye bw'agimenya ekiro abadde akikola mu bukyamu ku ssaawa 6 mu ssaawa za kafyu omusawo gukyagenda mu maaso kuba yennyini naye abadde akimanyi abazze akaseera ntuli mu covid nti tewali atambula kiro waliwo kafyu najja n'akozesa ogwo omukisa naye enkulayira ddodo enensi mwe tutambulira nawe ogenda kufa bagenda kupimirako weekati fuuti 3 ku 4 mwe bagenda okuteeka n'osula ennyumba ya Katonda ennyumba ya Katonda bweto n'ogikuba ku ttaka kimanyi olina abakuli emabega abanene olina omunene akuli emabega akulagira okukola bino naye enkulaya nawe akuli emabega oba olisali misale obaani enensi tetwemazaamu bannange enensi tugiryako makoola naye osudde ennyumba ya Katonda nkulayirira togenda sigala mirembe mu nsi muno. Osudde ennyumba ya Katonda nkulayirira togenda kusigala mu nsi by'ebigambo by'omukyala byasembezaayo nga ayogera naffe. Tukyakulaga ekifaananyi ekiri wano kanisa ya Katonda emenyeddwa esuuliddwa ku ttaka eri bulere embeera bwetyo bweyimiridde ekkanisa eno ababadde tebamanyi bwefaanana tugenda kubanga tugibalaga nga tennaba kumenyebwa naye nga ekituufu kiri nti ekkanisa ate egenze maaso n'okumenyebwa mu kiseera kino nga tuli mu lockdown mu kiseera kino nga ffenna ate tetukkirizibwa genda masinzizo mu kiseera kino nga pulezidenti tannaba kulabika nti agulawo amasinzizo ate yo kanisa egenze maaso n'okulabika nti emenyebwa. Kyekibuuzo buli omu kyalina nti tuli mu biseera bya kafyu n'ebiringa ebyo naye yo ate bagimenye. Embeera bweri wano tugenda kubanga tufunako ku bazze balondoola ensonga eno bajja kubanga batubuulira ate
butya bwe bafubye okutaasa kanisa eno na wabadde batuuse naye nga ekikulu kiri nti ate kanisa yo egenze maaso n'okumenyebwa nga mugenda maaso n'okulaba control room ejja kubanga etulaga ekifaananyi ekyo obudde bwonna naye nga bwe bikyayimiridde bwe bityo bwe bikyatambula yo poliisi weeri nayo tujja kubanga tugibalagako yo weeri wano naye nga katusooke tufune ku mukyalo omwo y'omu ku badde balondoola ensonga zino. Polisi n'amagye ne bibeerawo ate nga bimukuuma bukuumi bannange mutusaasire. Ekipapula kino Doddo kyatambuza alaga nti Efulayimu Enterprises we yafunira ekkanisa omwaka oguwedde mu Desemba nga 23 alaga we yafunidde obwannannyini naye bannange mutusaasire. Kooti za Uganda muve mutusaasire musala ebintu ebitabaswaza. Toyinza kugamba ekkanisa emaze emyaka 4 ekkanisa emaze emyaka 4 noga nti omuntu ow'emyezi obwezo muwa obuyinza bwonna ajja abeere ng'atajjawo ekkanisa. Mukama Katonda atusaasire. Abakkiriza babawako ku mukisa oba okwegula oli ng'amaze okufuna ekyapa. Ensonga ezo zonna zibadde mu kkooti kubanga ebyapa ebyaffe tubiina tetukkirizangako nti lino ettaka si lyaffe. Ebyapa byaffe tubiina era gye biri e Namirembe buli kimu tukiina n'ebiwandiiko byonna. N'omukadde yatuguza wano endagaano tugiina mu buwandiiko eraga eyongerezebwa ku kyapa eraga nti nno wano waffe wa bwannannyini era embeera yonna ebintu bibadde mu kkooti. Twadde tukyalinda kooti we batubuzaabuza tulinda covid ate omukulu yazze n'amaanyi mayitirivu nyo okulaba nti nnaamenya naye bannange mutusaasire. Ekisinga okuluma nti Doddo abadde mukristaayo wa kkanisa eno ekyo kyekisingira ddala okunnuma. Ye Doddo yeyita mwanje naye nga si ye yeyita mwanje kyekisinga okunnuma. Doddo abadde mukristaayo wa kkanisa eno ne bwe twali tuzimba yakwata obukadde 15 n'abutuwa tetubwogera ku kkanisa. Era Doddo alaga nti nno mubatize nnyo era mukristaayo mubatize nnyo naye Mukama Katonda bino byonna byakoze agenda bisasulira. Tuli buterevu so TV tugenda maaso n'okutuusaako embeera nga bweyimiridde wano. Wulidde nti Doddo abadde mu kristaayo mu kyaki eno era ndowooza nga bw'owulira nti yabatizibwa bwe batyo bagamba nti gw'olya naye enkejje akusekeeterera ate bantu balamu. Ebiseera ebisinga bibeera nga bitooke bisalire tebyekwekekamu naye nga ekiri ekatwe bwe kifaanana. Omulabi waffe owa Sot TV kanisa eno bwetyo bwe badde efaanana nga bwogirabye naye nga wano wo kano kebaleseeyo kokka ekifo bwe kitwe kifaanana ebbali n'ebbali. Nkutegeeza nti poliisi ate ekyaliwo erinda kulaba ki ekiddirira naye nga bwebiti bwe bifaanana embeera bweti bwe efaananye. Wankaaki ayingira ekkanisa eyo kekokka oba oliawo akasigaddeyo ate ndowooza nako akasigaddeyo lwakuba kadde kawanvu nnyo bandibanga batidde kuleka nti kabakuba naye nga ekkanisa abantu gye basabiddemu emyaka 4 bwetyo mu lockdown mu kafyu mu covid-19 nga teri mukkirizakirizwa genda musinzizo ate yo bagimenyeewo nga tiwali muntu asobola kuvaayo kutaasa olw'embeera eyo butatambula kiro olw'embeera eyo kubanga tibasaba n'embeera endala nga bwe tugirimu mu ggwanga Uganda. Bino byonna okubeerawo Minisita Betty Kamya nze nkujjukiza bujjukiza nti yavaayo era twamufuna olwa ministry ey'ettaka n'ebirala na gamba nti tebakyaddamu kukkiriza bintu byonna birimu evictions kugenda mu maaso mu kiseera kino ekya lockdown. Balindeko oba oliawo emale kuggwa kubanga offices ezisinga zibadde zikyali nzigale zikola ku nsonga nga zino naye nga ekisinga obukulu mu kiseera kino ndaba poliisi etandise okuyiwa abawanvu n'abampi wano we tuli. Ndaba poliisi FFU batandise okulabika nti batuuka mu kifo kino oba oliawo okukakkanya embeera y'obujagalalo eyinza okuddirira kino ekyagenze mu maaso wano naye nga bwebiti bwe bifaanana. Ekkanisa tugenda kubanga tugikwetolooza yonna okuva nga bw'olaba emiryango maaso n'emmanju gwe ogende maaso n'okulaba ate ekifo bwe kifaanana. Akubaddeko kondooza n'amayumba g'abapangisa oba emizigo sayidi eno naye nga bwe kitambudde. Ndaba afande okurutu akulira ba CID ku poliisi y'e Katwe yono gw'olaba naye atuuse bagenda kubanga oba oliawo abeekenneenya embeera nga
bwebadde. So TV butereevu embeera tugikutuusaako nkugambye nti poliisi bongeddeyo obaolyawo aba anti-riot abakakkanya obujagalalo bebo boolaba era nga bazze beetegekedde ddala kanistas ezo ezaalagirwa n'ebikozesebwa byonna okuba tiyagaasi bimaze okutuuka mu kifo kino we tuli osaawa zina. Akuna mukyezo akuna fujo yembeera kakati eddiridde yembeera kati gye twolekera okulaba obudde bwonna okuva wano ku kanisa we tuli osaawa zino. Embeera bwe kibwetambula tugambye nti tukutuusaako embeera eya kanisa emenyeddwa mu kiseera nga tuli mu lockdown nga abakkiriza tebakkirizibwa kugenda maaso na kusinza nga abakkiriza tebakkiriza maaso genda okusaba olw'okuba nti tuli mu muggalo gwe tutamanyi di lwegubanga gukoma bakutte byampewo nga kibi nnyo kino taata tuli butereevu ku Salt TV embeera etuuse embeera munange yeno eriwo kanisa yaffe bagirumbye kiro nga teri muntu St Peters Church Ndeeba nga teri muntu asobola nakugaa nti ava awaka olwa kafiyu munange bo ne bajja basirikale be basoosewo ne bajja ne beetoloola ekifo oluvannyuma ne tractor ne bagireeta netandika okumenya. Bino byonna bikoleddwa mu kiro kya leero nga tuwulira naye nga tewali bw'osobola kufuluma mu nnyumba olwa kafiyu nawulidde naye kaakati DPC agamba tabimanyi ow'ekibuye naye nga abasirikale abaaliwo nga batugoba mu kkanisa eno olubereberye era be basoose okujja ekiro ne basooka beetooloola wano akati agamba ati takimanyi ng'ate oda eyina kuva gyali abasirikale b'ekibuye okujja wano era kyayogera nti tabimanyi kubanga bwe ziwezesanga 8 yo ne beefuula nti bazze bakutta ababadde bamenya naye nga basooseewo ekiro akuba munefe ababaddewo tebabadde na kamera naye nga basooseewo ekiro nga batambula bajja wano ku kyaki kati DPC agamba ati takimanyi ogwo kuba kutubuguyaza naye nga tewali kyakkola fe batulaze obuyinza n'amaanyi kubanga sisuubira nti kino omukulembeze gwanga takiwulirangako ekyakitandika tuzze twogera ku mpewo kanisa yaffe bagibba bakola batya ne tubeerawo naye olaba kituuse kati nga tetufunanga kuyambibwa konna bisigadde tubikwasiza Katonda kubanga ffe amaanyi gaatususse ffe tetulina mmundu bo babaddewo ng'emmundu baziina buli kimu nga bakiina nga tetulina bwe tuyinza kutaasa kanisa yaffe. St Peters Church Ndeeba eri ku ttaka ekyo kyekikulu ekiriwo olwaleero. St Peters Church Ndeeba eri wansi wa Katwe ne Church of Uganda namirembe yegitwala mu kiseera kino eri ku ttaka kanisa eri ku ttaka mu kiseera kino nga tuli mu lockdown nnaku mpitirivu eri wano we tuli abantu tebakkiriza nti essinzizo babadde bakeera okwegayirira omutonzi n'okutuusa amaloboozi gaabwe eri omutonzi mu kiseera kino eri ku ttaka mu kiseera nga eggwanga lyonna kumpi ensi yonna eri mu muggalo mu kiseera nga ebintu ebisinga byayimirizibwa ebyekuusa ku nkayana z'ettaka n'ebiringa ebyo. Salt TV omunyo ku makya tubatuusako butereevu ensonga bwe zitambula wano naye nkutegeezezza nti yo poliisi ekakkanya obujagalalo ate emaze okutuusibwa mu kifo kino okulaba bwe butya bwe batambuzaamu ensonga. Sijja kugamba nti kitalo nnyo n'ekibi nnyo kimutuuseeko. Byabadde osaameka okumenya kyakyo kukwatandise ssaawa nga 5 kubanga amanya gange nze mpiima Jamiru Senoga MP addako Walubaga South Constituency. Akavuyo kano katandikidde ddala kuva jjo ssaawa nga 5 ez'ekiro bwe bankubidde essimu ne bagamba waliwo abayaaye bazze batandise okusomba ebintu bya kyaki basomba entebe basomba ennanga bazitwala buli omu tamanyi gye babitwala naye nga babifulumya babitwala. Kyetwazeemu okuwulira nti tractor ezze ku ssaawa nga 6 ogw'ekiro era nafulumye waka ssaawa 7 nga bankubira amasimu abantu bakaaba kyaki yaffe bagimenya ne tuvuga emmotoka ne tujja twasoose kupaakinga wali wansi ku Shell twapakira ne tutambuza ebigere naye nga abayaaye nga tulaba abayaaye batwetolodde bayinza n'otukuba ne batutta waliwo abaddewo abalaba nga babuulira abeeno nti wali wajja ne tutya ne tugamba omanyi tusooke tuddeyo ne tukima emmotoka
ne twetoloola ne tugenda ne tuyitira ku popopo ne tukiira wansi kayanja ka kabaka ne tubbulukukira wano okujja twagenza okusanga 992 nga zeekwese eri nga zijjuddeko abapoliisi ne batuyimiriza ne batubuuza mulagawa tubagamba tukola ki tuvuga byaffe ne batugamba temuyitira wano ne batugamba mu ddeeri naye ng'ekiri wano nga tractor esika yabadde egezaako okusika kanaala kano ng'amasannyalaze gaaka era olaba waya zonna ziziri zakoze eki ebisenge byaziguddeko amasannyalaze ne gasipaakinga nga tractor eri biza ekola ki emenya ne tuvuga ne tugenda nga tewali kyakukola bakozesezza tayimu ya kafyu nga tewali muntu n'omu atambula era nga tebasuubirayo muntu abawakanya kubanga tayimu yabadde ya kafyu naye kyeneebuuza tayimu ya kafyu tewali muntu alina kutambula omenya otya ekizimbe ye bw'oba nga okola kituufu lwaki okola ekiro jangu emisana buli omu ng'akulaba omenye ekintu kyo bwe kiba nga kikyo naye bebbiridde tayimu ya kafyu ate poliisi erina okwenfosinga kafyu ate ye yabawagidde bajje bamenye ekizimbe kya Katonda bannaye enkubiriza abakulu ba poliisi ne Uganda abakulembeze abatutwalwa mweddeko bye bigambo bya Mpiima byasembye otugamba wano naye nga tukyali butereevu ku Zot TV tukyakutuusaako embeera eri wano nze nkugambye nti buli dakiika eyitawo ekifo kyongera kubuguma kanisa ya Katonda emenyeddwa mu kiseera nga abakkiriza tebakkirizwa genda makanisa kanisa emenyeddwa St Peters ndeeba eri ku ttaka ewabadde kanisa tulowooza zandi bakeedi n'ebiringa ebyo bigendawo ebintu bikyatambula abantu bagenda mu maaso n'okulaga obutali bumativu bwabwe n'okulaga enyiike gye baliko wano naye nga ffe twewaddeyo olunaku olwaleero enkya ya leero tubatuuseeko buli kimu nga bwe kitambula wano ku kanisa ya St Peters egenze mu maaso n'okulabika nti emenyebwa ensonga bwezito bwe zitambula ebintu bye bitabo bitambula abalabi baffe aba Zot TV ebintu bwebiti bwe biri wano atugenda maaso n'obatuusa buli kimu nga bwe kitambula nkugambye nti abantu balaga obutali bumativu bwabwe ate bakikkiriza maama nga kibi nnyo kibisebwa bannange doda amenya likodi gavumenti ya Museveni obote yani mukambwe tali amenya ku masinzizo naye dodo tulaze nti osinga ne Museveni amaanyi gwani amenya ku ssaawa 5 ez'ekiro naye nga kafyu atandika ssaawa mmeka lwaki wamenya ekiro babibyo olwategedde nti emisango gize mu kooti dodo esazeewo okumenya kyaki wonna bwe watuuka okumenya kooti orders temwazituwa naye babuuza ebibuuzo nga temubirina naye ssebo tweyanziza naye nga ssebo watandikira mu kyaki eno okusaba Lonadi obaka bonna babadde owa dodo tweyanziza naye nga weetaaga wano abaana bo ne bababatiza ne babatuuma amannya tweyanziza ssebo tebeeyanza dodo olwa ssanyu beeyanza dodo olwa nnaku amaziga nga gano simanyi kigayinza kuleeta naye ng'ekisinga obukulu mu kiseera kino twagala obategeeza nti kanisa emenyeddwa wano mu ddembe mu Ndeeba abantu babadde bakuŋŋaanira ne basaba emenywa dda mu kiseera nga okusaba tekuliiwo lockdown omuggalo gwajjawo okusaba tukyali mu muggalo naye nga abantu bo banyiikaavu byo tayinza kukkiriza abantu bo banyiikaavu toyinza kikkiriza abantu bali maziga nga gano tigaba malungi naye nga tugenda kuddukira waffe kati tugenda kudduka batuka tebakyatenda Katonda kati bamenyi Katonda tunadda waffe ekyokuddukiro kigwa tugenda kuwummulira waffe tulajanya twaye pulezidenti ajja kufaayo ayogere naye maama yasirika kino ekintu kinene nnyo kirabika kino ekintu kinene kikasinto kikoma kumpi naye mukama gwomanyi byonna mukama gwenyini byonna katugaba amasigana ye kale mukama amuyise emirundi mingi mukama gyali awulira ensonga bwezito bwe zitambula tuli butereevu ku Zot TV buli kimu tukikutuusaako butereevu wano okusinziira ku kanisa ya St Peters yagenze maaso n'okumenyebwa
ensonga ez'okumenya amasinzizo bwe ziba zitandise waliwo okutya nti kyandibanga y'entandikwa eyinza okuba entandikwa y'ebifo ebisinzizibwamu oba ebisabirwamu okutandika okuba nga bigenda mu maaso n'okulabika nti bimenyebwa. Omu bw'akikola n'abalala abeegwanyiza oba oliawo ettaka banditandikiraawo ogenda mu maaso n'okulabika nti bamenya ebifo bino. Kasita wavaayo akikola kyandiba nga kigenda kukola entandikwa ate ey'okumenya ebifo abaana b'abantu we basabira. Tusabe nnyo naye nga maziga geegali wano. Nebalikabira amakanisa naye ate kati bano babba bubbi katodobiza bintu byonna wowanyabo enda bagabanga bugabi newe kiba kikyotogaba nomenya kanisa yabano yabazibita myaka emingi myaka 40 mama tuzimba kanisa bagimenyedde ekiro kimu. Mama nga kibinye kyatuuse wano kitalo ekyekanisa eno tewali yali abbye ettaka lino. Obadde osabira wano? Nze ndi mukulisaayo wawano myaka batandika omusingi guno nga ndi wano. Byatandika bitya? Tewali yali abbye wano ttaka. Ettaka lino lyali lya Mumbejja Nachwa. Mwami Kigere wali Mundeeba. Twayakwana kanisa yekatwettu. Netujjaawo, netufunaawo. Mundeebaawo netukubawo ekiwempe. Kati Mundeebaawo bakubawo ekiwempe. Mwami Kigere yali mukristaayo wa wano. Wali mu zooni eri. Ye yali amanyi Father Sebayiga. Father Sebayiga ye Kalinda Luzaawo. Kalunda Luziwo w'oluzolo lwa Kalinda. Father Kigere ye yali amanya, Mwami Kigere yali amanyi Father Sebayiga. Father Sebayiga yali abeera Namugongo. Kati Father Sebayiga mukubeera Namugongo. Ye yakolagana ne Mwami Kigere. Lw'okwekula twayitandikidde wali n'abuuza ettaka wano ki Jereeri. Kwe kubuuza ettaka lino lyani? Father Sebayiga yalagirira ettaka lino lya Mumbejja Nachwa. Mwami Kigere ne Mwami Mbewo ebiseera bye yali omukubiza w'Abakristaayo. Father Sebayiga yabakulembera okwatwala ewaani. Manya Mwami Kigere ne Mwami Mbowa. Father Sebayiga yabakulembera okubatwala ew'Omumbejja Nachwa. Naye kakati bino ebyabano okwagala nga tutemyeko kaawo. Ebyabano okwagala okutwala ettaka n'okulitwala byo bitandika ddi? Ebyabano okutwala kakati kiri ekibangirizi kibadde kyereere. Nga omanyi ebyekkanisa lino ettaka liriko ekazi meka 2 ng'abantu bwe beeyagaliza kutandika okweyagaliza ettaka lirwa eryo ne batandika okulyeyagaliza. Bakola kinene waffe baatutuukako nga basooka okwagala okuligira ki okuligula. Kwe kunoonya abaana ba Nachwa kwe batandikira. Abaana ba Nachwa kwe batandika okuboogereza. Abaana ne balyoka batandika ne bakomplaininga nti yaleka alibalamidde mu kyafa nti yalireka aliramidde ani abaana. Awo si we batandikira ne bakolagana n'Abannachwa ne batandika okutuwaabira ne batandika ebitaliimu. Naye ng'ettaka Mwami Mbowa era bano be bakolagana ne yaligula okulabika nti batandika ddiiro. Dodo ye yanoonyereza be baanoneza abaana ba Nachwa. Batandika okuligira ki okulikomplaininga nga baagalako kiri naye nga toyina bwojjawo kiri nga tojjeewo kiki kino kubanga lyeri ki lyerimu. Okiraba kakati awo we batandikira ne batandika ne bateeka omukono ne babba buli kyali mu land office
byonna ne babitubba okumanya nga babba ne mu kitabo ekinene ekiwandiikibwa mu siiru z'ekkanisa z'ettaka olupapula baaluyuzaamu olw'ekkanisa nga bwe mulaba ettaka lino liri walungi nnyo ddungi nnyo babbi. Tweyanziza nnyo tweyanzeege. Tuli mu Ndeeba St Peters Church bagimenye mu kiro ekikeeseza olwaleero abakkiriza si bamativu naye nga bwe nkutegeezezza nti ensonga nga zino ebyo bye bizimbe ebirinaanye ekkanisa eno akugwe ali ku SOT TV ensonga nga zino ez'okumenya amasinzizo bye bintu bitandika mpola mu nsi oba mu ggwanga Uganda naye olumu gufuuka omuze n'olwekyo nga tebinnaba kusajjuka gavumenti oba olyawo yeetaaga kubanga bano abantu beetaagisa nnyo ate era beetaaga mu mbeera emu oba endala. Kaayana zibadde empanvu abazze bakaayana okumala ekiseera paka oba olyawo ate kino lwekituuseewo ekibangirizi mukadde kyabadde ayogerako kyekyo kigazi ddala ekyo kyebasooka okulabika nti bezza oluvannyuma ate ne babanga omululu gubatuusizza n'okutwala ate kanisa wakati mu kusika omuguwa okungi okubadde wano naddala mu kiseera we twayingiridde mu lockdown twalaba omubaka wa Kampala omukyala yajjako wano ekiro ate ne bamukwata bubi oluvannyuma amagye ne gavayo ne geetonda ne poliisi olw'enkwata gye bamukwatamu yakandanga kulajana ndi mubaka wa president owa Kampala ndi mubaka wa president naye nga tebawuliriza amaanyi gaali mayitirivu nnyo agakozesebwa mu kiseera ekyo baali baagala okumenya kanisa eno naye oba olyawo ne forces okuva oba olyawo waggulu nazo zayingiramu naye leero nga buli kintu ate kiggale ebisinga obungi kanisa egenze maaso n'okulabika nti emenyebwawo mu Ndeeba wetuli essaawa zino nti abamenya abasooka kusekiwalinga kifo kino oluvannyuma kanisa neesigazaakawo olaba akatimba naye webukeeredde olwaleero nga nayo mane ekisigaddewo kyekyo ate nga nakyo tekisigaddewo nti kyabadde kyagalwa naye ekisigaddewo olw'okuba nti oba olyawo balemereddwa okukimenya mu budde ng'abantu tebannaba kuzuukuka. Kanisa ya Katonda mubadde musinkana mu bantu ne bagenda maaso n'okusaba bagimenye mu kiseera ng'abantu bali mu lockdown. Bye bimu ku bintu ebirinyumizibwa ku COVID-19 bye bimu ku bintu ensi byeryogerako nti bwe twali mu lockdown kanisa zamenyebwa, bwe twali mu lockdown kino kyaliwo, bwe twali mu lockdown kino kyabaawo. Kafyu etandika ssaawa 3 batandise ssaawa 5 okumenya nga tewali ayamba, tewali adduukirira, tewali akubanduulu kubanga ebisinga obungi bw'oba obikoze guba musango ate ekibonerezo ekiriwo kibeera kya manslaughter ate ng'ekisinga obukulu basibirawo kitalya gyosibira. Wakati mu mbeera eyo ekkanisa yeeyo gye mugenda maaso n'okulaba katugendeko katono ku luguudo wano tubalage ekifo nabiki ebyetoolodde ekifo kino twababuuliddeko dda kanisa eno weeri kumwe amamanyi olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka eno saidi eri mu Ndeeba ewali omulyango ogweyingira mu kifo ebatera okutegekera emyoleso n'ebintu ebirala wansi awo nga wakasala Busazi Justice we wali kanisa eno ku luguudo olukkirira ne lugatta ku luyita mu Ndeeba olugenda ekibuye n'olugenda oba olyawo Nateete ate ne lugatta ku luli oludda mu bitundu eby'Ekabowa awe wali kanisa eno eyamenyeddwa nga wakati w'olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka ne oluguudo lw'omu Ndeeba we wali kanisa eno ate egenze maaso n'okumenyebwa. Nga yekutegeezezza security nayo yeeyongera, poliisi eyongera okuyiwa abantu baayo okulabika nti embeera oba olyawo teva mu mbeera tesajjuka naye nga ekikulu ekiriwo kanisa eno oba olyawo abaagala okuzimba akeedi bazimenye. Kanisa yamenyeddwa egenda kusikizibwa ebizimbe eby'obusuubuzi ekyo kyo kyekiriwo mu kiseera kino naye ng'okutya okuli mu bantu nti kino tekibeera nga yentandikwa y'ebifo oba amasinzizo ogenda mu maaso n'okulabika nti ate bimenyebwa bisikizibwe ebintu eby'enjawulo okusingira ddala eby'obusuubuzi. Bwe bityo bwe bifaanana, bwe bityo bwe bitambula, embeera bwetyo bweri. Nze nga bwekutegeezezza nti buli dakiika eyitawo abantu beeyongera kulabika nti bayiika wano naye ng'ekisinga obukulu ebbugumu lyeyongera mu kifo kino.
bwebityo bikyatambula embeera bwetyo bweri abali mu studio kyetubalazeeko kyekyo okujjako nga mwagadde kanisa yonna tugitambule naye bwaba nga si kyekyo tuyinza okubaddiza omuzindaalo bwabaawo kyonna ekineetaagisa okulabika nti tubawa ffe ku ground weetuli tugenda kubanga tukibatuusaako naye nga ensonga bwe zityo nga bw'oziraba bwe zitambula bano abasajja ba Ochola abazze kukwasaganya mbeera singa oba oliawo esajjoka be bagenda okulabika nti bakwasaganya abakkiriza abazze abali mu maziga abazze okaabira kati kukaabira sikununula sikutaasa sikuzaawo bazze kaabira kanisa yaabwe abali mu studio omuzindaalo kangubawe nga bategeeza nti ku ground kwetuli singa wanaebeerawo era kyetwetaaga okubalaga tubasuubiza nti byonna tugenda kubanga tubibalaga kyasije mu Ssenkubugge ne Fedi Nabwire omuzindaalo kangubaddize